Okay, mikwano jange amanya ne dobos Irene Kayemba ngabuli joku. Let's talk. Tugamba chimu mikwano jange nti mwena bali eyo mwe bali kubera na fe. Atenga tugamba nti olunako olwa lero. Omulamwa papa. Omulamwa munene. Mwena batudde wano muli bazadde. Nesimanya oba omulaba abaana bamwe mwe muga huyaze katubeko etwekweka. Ngeri debe twakolanga. Mikwano jange ako Justin basunide ko busunizi. Omulamwa ogolunako olwa lero. Kugamba nti abazadde kitufu batya abaana. Mwe okuwangala kuno kulungi nze mpangadde nyine myaka 39. Si nali sikirowooza nako titulibeerako mu mulembe ng'abazadde batya abaana. Ng'omuzadde agamba ajja kunyigira omwana oyo tugende ku church saagala tayagala muwulidde mwe nze nali mmanyi nti tulibeerako mu nnyumba n'okyala mu nnyumba omwana n'agalina remote omwana agalina ripooti n'akaba nnyo abazadde ne babuuza ani atawaanye omwana tivi yaabwe mumusanze waabwe mwe muzadde ebimonde n'ebintuntu Bible egambye abaana balibeera kasale gwetuli mu kurelizinga kasale oli mu kukola supergeti oyina okuddayo mu generation fe baatukuza mu generation my dear nga bakutuma omuzadde ku ssomero n'ofuka mu ngoye naye ab'ennaku zino mutuma omuzadde amuleeta bulungi nga tuyo omuzadde ye munyiivu ennyo omwana wange akoze eki am I talking to somebody Mwe, we are in a generation ng'omwana mu nyumba alina essimu ng'ate daddy si yagigula mami si yagigula ate daddy talina enough power to ask the child essimu wagiggyawo abaana luli be baatyanga bazadde leero ku generation eno gye tulimu batwagiyingiddemu buyingizi oba twaguddemu ngwe kituufu abazadde mutya abaana nga naye sinagenda maaso mikwano gyange okuba ate nga mbanjulira abantu be ntudde nabo ntwala omukisa okwebaza Monia Slimming Tea mikwano gyange abaagala okusala omugejjo oyagala okulabika obulungi mu ngoye zo ng'oyambadde ayagala okusala omubiri ate nga tujjukira ekintu ky'omumikwano gyange nti omugejjo guvaamu ebirwadde bingi so bwe waba nga wali yagadde okusala ku mubiri kozesa Monia Slimming Tea ennamba y'essimu weeri awo wansi ogendawo n'obeera ng'okola ki ng'ofuna amajaani ago gali herbal it's herbal tea mikwano gyange ne neebaza Kakiri Gardens and Hotel, ne nebaza Mosh International Academy, Mosh Junior School, beba ntumi kwano jange abavuddeyo kugonjula abaana, ng'abazadde temugenda kutya baana bamwe. Wabula nga mugamba bugambi nti omwana oyo oyina kolaba oti ng'omwana atakozeemu oba okuba ng'akwadde obuzibu. Mikwano gyange ntwala omukisa okuba ng'ate mbanjulira abantu be ntudde nabo wano. Kantandike n'eyo mukulu ono ali wakati ali ku machines. Abasewo ne banya abatuwuliriza oba abatulaba. Amanya neddoboza musajja emekete. Emekete yaki? Emekete ki? Bajja juulira. Bajja kulaba. Si byetuuma bwetuumi. Wabula yenze oyo musajja emekete. Embalangu engwanguli. Amina. Bajja kukiwulira. Bajja kiwulira. Oli mufumbo. Ndi mufumbo yennyini ajjudde emirimu. Owebbaluwa. Owebbaluwa obe wagwa. N'erisiiti nagibawa. Eyajjayo omukyala. Eyajjayo omukyala n'egibakwasami bagamba. Bakuwa omukyala. Risiiti yamwe eyo mumpeera. Okay, tunaalaba musajja emekete ssebo tubuuzeeko mukwano. Bannange abatulaba mbalamusiza. Nsooka ne neebaza kuba tuteekamu ssente. Kuba okubeera ku mpewo. Bakutekamu sente ate kikulu nnyo. Neebaza Monia Slimming Tea nti abaagala okusala omugejjo n'embeera ey'obulamu. Awo wennyini w'oba okwata. Amanya n'eddoboozi bampita papa era nga ngenda kuba omu ku ba panelist. Omuzibu ennyo. Papa. Wanyinyabo. Omukyala ali atya? Omukyala mulungi bambi mutumiddeko eyo. Omukyalawo. Omukyala mutumidde. Wawasa. Era aliko atyoninze. Omukyala. Awuliriza atalaba. Mungi nnyo. Okay. Omukyala wa muwasa. Oba Jessica Wundo kakubye. Namuwasa ne balance ne muwayo. Papa, mulina abaana? Abaana tulina bambi. Si mwe baamu ku bazadde be tugenda okwogerako abati abaana baabwe. Kirungi nnyo tukyogereko ne waabanze. Omutya. Ate mba nfuna eky'okuyiga.
Okay, mikwana jange, let's continue. Amanya Nedobos, one more time, Irene Kaimba. Ku, let's talk. Tuberenga togera ganya. Tugamant, let's talk. We, ye platform, we tuwoku banga togera kubintu ebyenja ulo. Engirije tukuzamu abani waka, abana dini tubejiba tademu. Tutiokumanya katonda. Ensi ya fetambuletia. Tulia wanu ne wali. Omulamu wagwa fetugu sumuru de. Nine chivuzo kuungatuni nagenda kumulamu wagu. Mwani ya swimming tea, aina migasochi. Minji nyo. Ekisokera ddala omuntu yenna mbulamu alina okubanga alina body weight eyesobola nga bw'onogamba nti bw'obeera ku myaka bwe giti olina okubeera ne body weight height vis-a-vis weight yo kwegamba nti omuntu yenna kasitabeera nze Irene Kaimba nyinza okubanga mbadde mu kilo 9 ne size nnina okuba nazo ku myaka gyange ku weight yange ku height yange so kitegeeza nnina okukozesa Money ya slimming tea okuba nga nsala weight eyo obuzito obwo kubanga tumanyi bulungi nnyo nti omugejjo guleeta ebintu bingi nnyo guleeta obulwadde size eyo baba olina nakulyako nalongo alimbye alimbye ongambye oli mufumbo musajja emekete emekete oyinza kuba wemeketa ndi musajja emekete gwe emeketa okay. Tugenze ku mikwano gyange betutudde nabo ma papa and Dan Kate tutunulidde nti enaku zino abaana tebakyagambibwako abazadde batya abaana kituufu ewamwe gye muli oba tulina kikola tutya n'otuuka ewaka mulimu ebintu ebyenjawulo byetugenda okwogerako mikwano gyange abaana tebakyayagala kumanya maama mwali mu nnyumba taata mwali mu nnyumba omwana abeera mu kisenge okuva ku makya mpaka olweggulo ng'ali ku ssimu naye nga ne maama ato gendo konkona kunduromu ye. Tuchikute tutia. Tutia abana. Obafu tubataddewe mbelezo. Nzenja soka njogewe. Abana azadde okutufu kukutia abana. Abazadde babataddewe mbele. Omwana gozadde kumachia. Nechiro muzali. Nomu ekuliza kale wona womuzalide. Nomu kuza agenze mupi wano nasale. Natuuka ekiseera n'agamba n'otuuka n'olanga mutufu omutabani huyo kati nze kampite wano ng'ate dda tata yajjanga gwe waddukanga gwe n'owetanga kitegeeza waliwo ekikyamu ate ekikyamu kiva ku muzadde n'ekirala ebintu ebireese embeera bw'eti okwagala privacy mbe omwana atumuwe privacy yeetaaga privacy children's rights yes eddembe ly'abaana omwana tebamukubako just nkubula biva mu buto from day one omwana wo tebamukoonako tebamugambako bwagenda ku ssomero tebalina mukoonako tebalina kukola ki kumbe weekuliza li giant ya waka lyotasobola genda dda okugamba nti galamira kati obuzibu onanze nda buteka ku bazadde. Sigenda buteka ku mwana kubanga gwo muzadde bobanga tusula gamba ku mwana from day one. Nga tuyagaba mukoneko. Tuyagala bogera bigambo around. Edda fetwabelanga ku kyalo. Nga bogeza n'olira ebikajjo ku kkubo enja tulumanga okuva ku ssomero. Esere y'ensigo zabangawo ez'ebikajjo. Nga bogeza n'okwata ensigo y'ekikajjo gyogirireko. Kukubo ojo tambulo yangotu ke waka ekiji kulisa kukubo kubango yakugenda yangwe mangotu ke wako kole mirimu jao omuzadde omulala owo kuchaona kulaba ngoliensigo akuitira nawo nemigo nejivuga ne bakulie migo ja te na making sure agobera mpake waka lwacho oliensigo ekikaje kiyafunye ensigo yekikaje bajirira ddala omulembe gwa nti byebirese wano butakone sikwe ya boy tamani choyogedo kitegedde ensigo manje kitegedde ensigo yekikajjo twajitanga nsigo kubanga kibat eyo part je bakwata ne basimba mutaka ola bantu bakasobeza ate ensigo ekikajjo ekikajjo bulisa ekikajjo ku side yo no so sigo so ku so gisimba no mabe kwanza kasto gambye so gisigo anti holira mboze ekigabo kikyuse ngo ensigo yenna ate golya nsigo Kiti noza tuchuse mtugambe okulire ekikajjo mukubo. Kale ekikajjo mukubo. Yes. Awo ekikajjo mukubo. Anti lwachi njogedde ensigo. Kuli ansigo. Nti abana. Abana bava nga kusomero. Nata aweddemu bamwadde 10 yakidde ku break. Tuvudde kusanga 10 ne mu 10.
zakuweddeke njale kuluma n'obujoboli atewabunywedde kati ekyo ekibeera kyasigadde ngo lyaguze ekikajjo gwekyolonda kubanga abeera ngo ne senta ze watundira ebikajjo n'okironda n'ogenda nga mubaba n'abangi nnyo mwattu ne mudduka nabudusa okuzirwanira n'ogenda ogifuna n'omanya nti kati awo time oyo lisorted kwegamba gwe mu kyo kyotegeeza nti waberangawo n'empisa ng'omwana azeewulira mu ye nti bwe ndiira ekikajjo mu kkubo maama oba omuntu yenna ku kyalo oba omuntu gwe mpisiŋŋanyizza naye n'andaba ekyo kiba kifu bamaama oba abazadde be baakiteekanga mu baana ekyennaku zino ndowooza abaana be batuteekamu ekyokkola kati nkulaga ne community nti maama w'ataakulabire waliwo abakulaba abazadde b'ennaku zino boogeza n'ojja n'ogaba mutabani wono namulabye bakuvumira nayo kubanga okwongerezako ekyo kyoyogedde omwana teyakuzibwanga omu yakuzibwanga kyalo kyonna mukulu papa olina abaana oba atya ekisooka nja kwebaza pasito oyo kavidiyo kevtuvolaba nti ensomesa gy'asomesezzaamu ntuufu nnyo ye yali badde esaanidde naye ensobi gy'akola generation gy'ali mu kusomesa y'enfu etya omanye ennaku zino abantu baategeera bayawula mwattu ebintu one omuntu omusanga mu chaachi nga mukakkamu oyo nyini n'omusanga mu bbaala ng'ogamba sigwe nasanze mu chaachi ninako omusanga mu chaachi nga mutuufu ng'akola ebya chaachi ng'olaba omuntu oyo wa chaachi n'omusanga mu bbaala ng'akimyeyo ki ate mubala abe kamalecha mwanga bintu ngabiri opozi no musanga mubala no gamba uno wabala yes no mara no musange wakamubufumbo no gamba mi omukazi mufumbo wo musajja mufumbo kwe gamba but what so makatemba over performing arts but so misa characters over characterization inti bobo no nyo we chachi oyo muwe chifo ayino musanga ne mubala mulunji nyo osobolero mukolachi kati the problem is people pretend mulai feno je they are not living the real life yes we were in church babera church pastor nabagame bigambe bibirunji uri omanya nyano nendulu nakuba mukama yebazwe na ye atobadde waka tateke ibo mu practice kijendegeza abachara abawala bazadde munna kuzino baina chituita obache baita modernity onosonyo okusala kakirime oli mukogera kuba walabana abazadde kati naye abawala bano baina ababazaala surprisingly chegamenti bachusa character surprisingly osanga omuwala gwe bakuza obulungi nga okuziza byomwa yes chegamenti no bafi boba fitinga buluwamu obala bange bakuza obulungi ebyo yete byamugwana atenga abikola nga zeeka chegamenti no wasanga mu church bwadda yeeka mu kyalo ku Christmas olabira ddala omuwala ow'empisa atandikira eri okubuuza naye ng'ogwana gwe tegutuula yo omulaba omuwala wa mpisa naye omwana we yalinya ku meeza yakola ki emeeza yaani manyina byetuyina byetegereza anti kye njagala obuuza nze submission yange eri weeti oba alazeewa osanga maama nga wa mpisa ebyaddala nga baamukuza empisa maama mwe bino emikolo etuuse eya modernity n'abeera ng'omwana ayina essimu ye waka omwana ayina iPad ye waka omwana ya controllinga TV omwana ayina programu ye gy'alaba so ky'ova olaba nti pasita ayogedde ku omwana n'aganira remote yes oba omusanze ku puroguraamu ku tayimu ya puroguraamu maama gye yamugamba nti eyo tayimu yo oba ontegedde so nzirayo wali nti bamaama abamu bampisa era bamaama surprisingly abakuza abaana obubi bakyala bampisa nnyo boogera bulungi bakola ebintu bulungi n'obuuza naye ono teyalaba maama we yamukubanga ngaomuwe tamukubako mpulira ebigambo byammwe biwunzikira ku bamaama bataata baliwa I think by nature maama yakuza omwana yes yamuteekamu kati ffe sinti tusuddeyo gwa nagamba lwaki gwe tobuulira mukyalawo nti owange omwana oyo mulaba nno
avude mulaini bako chokola kango believing anti mama ya singo kola kankwe example abasajja abamusiku baoleleza abasajja abambaogera ne bachara babo natuka nava naye nagambo wayo mukazi kamuviro kumwana buruwabera uno mubogola numbogola numuge ngata aliwo okuteka mu mukono gwechuma anti gugu noguzze na ye omwana afuna soft landing wa mama we most times igwabira na ye obogola naduke wa mama omugana kino mama nachimuwa awonze ngenda kogerako bwendi tata obuvunanyizibwa bwe kukangavula kutereza mwana mukuru ye mutwe nti mama edafu etwakolanga emputu oba ne muduka mama ngakolachi awaba wa tata chobo manya kiri kimu tata ngakola ovunanyizibwa bwe tata time jabira no mwana gwegwa kuvula kutuma emboko ulira time jabira no mwana bwe tutandika okubala time jabira no mwana ne mama time jabira no mwana mama yasinga kuba naye ebi byaliwo dda ne kati let me tell you nemba mukola babiri mwe nchenya kugamba papa nti mukabanga ko badde mwaka tono sobodde okulira ekizibo bwensonga nojigonjola oba nawo ogambi wo kirabiddawo kubanga papa ngena kugezaako example omwana yenna inze nyizo gamanti abana bange mbagala nnyo naye ato kwagala nkuteeka wabbali gwe inze njagala buli muntu akitwala okuva gendi naturally twagala abana baffe nemo okwagala kasitota kuteeka wabbali nomanya nti wano nyino gunjula wano sigunjula wetulemereddwa abakyala bennaku zino baba mama ne bataata bamanyi omwana obutamugamba ko omwana muwe simu omwana muwa libate kwe kwagala byanjawulo naturally a father and a mother naturally babira ne love y'abaana baabwe ne how do we nurture them nkudirayo wali nyawo esewa wambuzize ekibuzo video jolabye bitufu bifu analysis yange libweti tiba mama bali mukubuli abamanye kitufu kuba baba kuza bulungi ne batata bateke mu inze sija bateka mu panao gwoyinzo bateka mu kwe gambo ganye nganye until I deliver my point how inti ekisokerwako mama tata ne woboli ne mpiso ziteya gara ziteka mu mwana mama yaino kutandikirwako kamalayo kati nyizo obutakukiriza submission yo gizayo nti ebisere ebisinga mama ebisere ebimu oyinza okusanga nga mama akuba omwana tata najja nagamba omwana okubanga waki nze yo tata sigo njogerako ni mama njogera kuwange tata inti most times abachala bibononya abana okay tata gomwesi bako tereza ba single mothers ba mama single mother tata wali waka single mother sigwe njogera ko ngambye most times ba mama oba single mother oba si single mother nze wenja ukanirako ne papa we wano onsonyo okusala ekirime papa bogama nti mama yo nonyo omwana nga nawo janga ina remote najikabira nomga kangende omwana yagala kola ki ante munampu diza kumala yo point yange osanga munantegeera jimaleyo jimaleyo mama nabalaze facts okobude bwamala na mwana ekyokubiri baina nacho connection no mwana okuva mukuyonsa na buli kimu mostly no mwana wabata niko kugira soka yitani tata era bwaita mama bwe wabira wo buzima tata. Okay. Awo tata kanywedde. Ako kanywedde. Naye njaga kugamba. Ntirishiba jako time nnene. Eyokubera nabo. Eyokubera nabo. Tufu. Omwana ono akula alaba mama ye provider. Antiru wakula nategeera tata yabigula mama nabimpa. Kati abeya nnyo kyandi badde kya mugaso nnyo gwe mama obere tulu nnene mukumulaga direction nokola ki. Era mucho kyenyaga lokulaga. Inti wabuziza inti abana bachuka batya jukira buli mwana achuka ina tata ne mama either babira bonna bate babira ne bonna ne most times ne baya ukana babira ne mama 90% abana oba ma single mother oba siba single mother mama yabira na yeye wabira single father yes
Ngali ne no manawe. Hey. Yes, wakuba ebya batata tebabi tebabi tunda nyo. Tebitunda. Tebitunda. Abantu for example msija naja na gamba omukaza ankuba. Eh. Abasaje binyine besoko omugamba musaje oli musiru. Nankusekera nyangola. Ogambye eki? Tu omukazi yankubye sebuna. Naiga tebo ro abakazi abakuba abasaje. Papa, abakyala je bali abakuba abasaje. Je bali ndoza. Sikirabanga kona. Je bali ndoza. Okay. Kati butudda wali kumulamwa. Mm. Mubutufu w'ebigambo obuvunaanyizibwa buli ku bazadde bombi. Ne tuli mu kutunuulira abaana kivudde ku ki okuba nti abazadde be batya abaana. Mm-hmm. Ekisookera ddala ensi eyonoonese. Kale oyo muzadde si musanga. Ensi eyonoonese eyonoonese etya nti omuzadde atyo ogamba omwana agenda oyoza ebintu. Omanyi lwaki akitya? Kubanga awulira bw'anaamulagira laavu ejja kuba eweddewo. Naatekawo anti oba anko akole emirimu egyo. Nene yeerabira nti ono gwe bakolera emirimu egyo akula ali supposed okukola emirimu egyo. Kati bwe tugenda ku anko gwe bagamba genda oyoze ebintu, genda oyoze ebikini ba anti, oli mugunjula anti oyo naye si mwana wo. Oba ontegedde bulungi. Anti ono ng'agenda oyoze engoye, genda oyoze bino, genda okole ekyo. Omwana gw'ozaala tukimugamba. Anti tabasengawo. Hey. Anti beba koze waka. Okay. Nze mbaita ba anti. Ba anko beba anko betubela na be waka. Ata omoto. Kojao. Koja ye mugana wata nyoko. Nyoko. Mama o. Mama o. Nyoko temoke temu mubiao. Nenga chitufu mugana wa nyoko. Kwa kama nyoko is not. Nyoko chigambo cha Luganda. Anabusive word. Chigambo cha Luganda chitufu. Ate. Mm. Chandi oge duwa kumuntu. Nga gwayogera ko tamuina ako nnyo relationship n'okumusinga obukulu omukomo asinga wabanga gwa ayogera ku gwe nti ono nnyoko nze n'okubanga nsinga mwenna obukulu nga gwa tugamba nti naeza wengamba nti ono nnyoko nga mwe musinga obukulu muba muka disrespect. Oh, okitegedde kiti mama. Oh, it is nkutegedde kiri decent. Yes. Bagamba okay. Ono nnyina ono mama wo ate chigambo nyina chivawa nyina you are referring nyina wa nyina wa papa. Mm. Mama wa papa tosobola tesola kuba wanongo ne mama wo ne gambo no nyina wo oba nyoko wo ostege wa nyoko gambo nyina it's like you are narrating. Yeah. Nyina wono yoli kwe twaberanga na yeji. Mm. Nyina batatali wao. Yes, nga yua. Olinga alagirida. Okay, so coming back to the motion. Tutweboza. Bamama ni batata. Teba koze mulimu kwa wawo. Ngenda kuogera kubazadde bombi. Hmm. Omuzadde tato mugasu kwa wakachiji. Kuja kugula mero ogende kore. Nyeda. Ofusasua school fees ogende. Nyeda. Nza waka. Gwembera na abana. Ndaba bingi ebikyambye bakola n'ebirungi bingi era bingi byensanyuka nga tukola nga ndi nabo. Mm. Naye ngenda okwekanga waliwo ebintu byenda mama bibalabanga biri okukendoza nga bikola ne maaso ga mama waabwe. Mm-hmm. Nze nge babikola mpulira ekinono bwe kiyongera maaso olabye soft landing gye gamba kigenda leeta obuzibu. Mm. Mama kati nga mama yendoza bakikoze n'atakifaako oba oli awo. Kwa mama befula bize mkufumba, kuoza ngoye, kolachi, inabana. Bono nikawa kolebi ntu, na waga mugendeli. Nzewe mbira u, ntuwa ningamba negu ndio no. Ochima inti abana buba manji mama wabi ya singo bagala. Anti kati nze tato mulimu gwange, siku waga kuagali wanyo, yes. Kubateleza mkubo. Yes. Ne mama uyandi badde. Sibuli ne mama anti asobolo chikola. Anti che nabagambi, nti problemu evawa. Problemu tata ne woba gadibenga liye. Nga toye na chokoze kubana. Nga mama ali strong. Abana bavamu. Nzeno. Mama kastave la gadibenga liye. Mm. Tata ne woba strong. Most times. Kalo nzo kula ko half. Nzo kukiriza ni cha papa. Nzo kukiriza ni cha papa. Nzeno ewaka. Engeri gye ntwalamu abaana. Mm. Yengeri gye bankuzaamu. Mm.
Nze nategera kimu nti omuzadde yena sacrificing anakole kitufu ku mwana. Yaba singo mwaka. Ngatona ingira mu modernity. Ngatona ingira mu ndiriddawa. Mm. Ochadi mu analogo. Ah, anaingira da modernity ntia. Thank you. Bano chebaita ekyo chebo liko chebaita analogo. Aha. Ne na ingira da muchi mu modernity ntia. Ekisokera dala. Ntuba na bana na family. Antu wendaga. Mm. Ekisokera dala buli mwana ina tablet ye. Ekyo kubiri buli mwana akola kiyali baddaya galo kola mu budde bwe. Echo kusatu teri chintu principles ezewaka omwana zavako because aina tablet toge na kusanga mwana ewaka mu nyumba ngali nya kumeza awani kama gulumti tuli mu modernity techiriyo chitegeza nti byonna je biri inzerero wengamba nyino mwana amaze makerere newe yali agende makerere namugamba nti ogende makerere nti bono okola ebyekikulu bajja ku respectinga bono okola ebyekito nembitegeera nja kukuba wadoli makerere oba kufunya bikonde nga twekuba wadoli ki yenkana choyo mwana myaka 2 mu 2 kadi chembuza makerere chembuza so, mucho chichentegeza nzira yo ku point yo nti nze singa nemera kwecho chimanye chitofu nze ngo muzaddo mucha nga mama mama chimanye obulungi tata ja ku appreciating amasala benti mama ina chakola ki chakola the truth is ba mama fetu sinzo kuono na abana. Kakati waliwe wabuliza. Luwachi shiriwe chitio. Lina kuzino. Chichi no kanchi kudemu. Ba mama ba faili nze. Okuteka wo omusitale. Line. Mm. Okuwa galo umana nembo nanite. Nukube iranti nukuzo umana. Nempisa atenga alimodani. Exactly. Kakati boba rooza. Omwana ekisoko kogero ruzunga yugula nga katuni. Mm. Chechidiko. Nze oje kumacha. Soko nineko papa katini. Oje kumacha. Mfubu tuse msenge ngomana ampitako mbo hai mami. Kudiruji. Hai mami kudiruji. That is it. That is the problem. Anti modani to ojitege di. Na anti katinayo guwachi tandika. Ilabu wabikola hayo gusoka. Nanao nodamu hai. Elazo mwana mwana wajia. Kabe mulenzi kabe muwala wasuzotia maminga kutaka. Mm-mm. Anti kutaka wa ewo. Ndikukulaga nti enjawulo erimu mu ngeri gye tukuzaamu abaana. Gye twalisubidde nti omwana ne bwaba teyafukamidde kukubuuza. Naye ng'omulenzi yaze n'abuuza wasuzotia daddy wasuzotia mami. Enzira mu yange ejja kuwa ekituufu. Naye omwana akedde kumakinaga hi. Naye n'omuddamu hi. Kati awo obuzibu. Tuli ku initial stage baba butandika butandisi na ye chikuru chonna gwe mama kweja mu settings mama oze yakulizamu so abana tuba nenya bano na abana it's a product of gwe choba chewe food kitofu weja mu settings o mama oze yakulizamu ne weteka mu settings gozoroza anti no tuli mu ngokopa na nkope manyika kati omwana soma wano manye wa kusoma uri anga manzo mwana wange takuwa kusomero you reach a time muino mukolo owaka omwana so akogera Luganda and actually abantu abamu abategera mu baba banyize nga bamama ba feeling proud ne batagera oluzungu atafu oluzungu and hey, yawerera yawerera okuwerera ino ekigambo kuwerera oluzungu mwaru sija genda yeyo kansoke mmale kino most times jendo woza ukankubuze tukana tani kane ba mama kati ba mama bazadde kati muddeyo wano bagamba muiwe windows we bagamba kwa madinisa muddemo mu historinge mufune values mama wa mwezi baba tika kuba muzimanyi notuko mwana nga tasobola kusimula na yinga go wasimula wawata at tender age kabe mulenzi kabe muwala yes. E waffe mukula kumuti yafumba nga yalimanga yayo zange tata tata je aigirizo mwana okuwata okukola ki tekisoboka ulirize ebintu ebira kwa tubigenze maso nyo nze ndabira damu ebintu ensongezo zitukawonga abazadde mwembiriri kati singa mwefula bize nkubuza yesebo ode wakasa wameka nzenzira sawa nya ezadi ezekiro uvaye samika uvaye kusawa bidi abana bo ba myaka emeka abana bato myaka 3 ena owasanga batunula
Awa singa mba sanga bebasi. Uliriza. To ina chenyo laki. Obera uru na kuchini. Obera uru na kuchini. Inda konso kema lizi. Soko mburi uru na kuru obera uru. Uremba dewe waka. Na kumeka. Sunday ni Saturday regular. Olo Sunday. Ntula nabo. Oigirize mpikisa za week. Antu uliza. Uliza. Waya mchami. Waya tuchamila ngaba zadi. From day one. Omwana yantani kidoko le milimu. Kozi wali. Yogu wekulia. Ye mudaniti. Jienjo gira kwa. Kuda kukatuni. Kuchima amazite kuchaliu. Ye mudaniti. Akatale mbla mkozi. Bulichimu mkozi. Engo ye mkozi. Amu supermarket. Kiti. Nse nsaba tukomeo. Ewebio nabye tuli mkuogira. Tewali ya bitekao. Ntio mkozo uwe waka. Oba anti ya ino bikola. Mama. Mkukuza abana. Ya teka ubulichimu. Nze kiti ni mchala muyimbi. Ni mchala muyiribi. Buliruna kumbela kune chenkola. Nsobolo kuingire waka sawa manana guachiro. Nene we nyingiro munano guachiro. Ndi very sure. Ntiche nalaga umana wangenga muto. Nakati chakola. Kamenga in a way that. The first born. Guwawa. Guwazala. Yes. Wamuteka mukubochi. Nze ulimwana tasobola kuda mwune. Modernity yatandika. Bali na miaka chi. Modernity yani. Modernity uo. Muna mumpisa temuli modernity. Mumpisa temuli. Neda kanku demo kiti. Kiti kanku demo. Modernity apply ingira wawo kubango obuza mzade wongo fuka mido mchalo mganda. Tewali. Kati iPad nyo mpisa. Mkuru iPad nyo mpisa. Domaya na mkuza nye mpisa. Wena mwade iPad ya mnyo demo mpisa. Omwa anono mulagiri de. Nze mulimu abana bangengo ulia yagala gemo. Nemu teke wa condition. Ewa wa mkushine game. Mutera wa gundi. Nemu gamba soko kole ABCD. Osoko za nye game. Exactly. Chitegeza. Modernity ajigenze mu computer. Ajimanyiburu njinyo. He even knows how to. Bachita kubuildinga game zezo wezito. Amanyiburu njinyo. Ne si chake lako na maloku nywa chai. Nzengatana nywa chai ya soka kola yomuli. Tulipresinga. Okuru mamu HDMI. Wanoche waita parenting. Yes. Ne. Ne modernity je tuogerako. Modernity newe naja. But modernity has replaced. Newe tunaba. No, it has replaced according to your family. Kiti, mchala wo actually, abachala mwenaba tulabeyo. Feba mama bensi. Ate chigambo mama chizito nyo. Nti mama angabu olabika. Cholabika, choino kuteka nembana. Tata wali taliwo, omwana ino kufuka echo choli gwe njini. Bovayo mama, omanyinti tata inzo kwe mulo mwana natawe mula. Neye mama, ulukuwa we chigambo chobu we mu. Omwana achikuatirao. Zikiriziganya ni papa. And the problem is, omwana kastakule mamu initial stage. Biebili pasa bia yoke deko. Yes. Omwana alikusimu, aina data. Tomanyi data jamuja. Tomanyi jamuja. Tomuwa sente, aina esimu enunji. Takula. Nivya akola. Gweta atawe. Ati kati yembera jetulimu. Ya kulemeno. Kakati otuka ngomuro mtulu ya akutisa. Bave malala. Kiti kankuguli deko lero. Omwana kastaweza wiki sibili nga wakamzala. Natambuza bwati eriso. Bulichoko la chimu gena mbongo. Bulichoko la abachi tegira na yaba tesobla chogira. Nechila chembuza. Nzo mwana uruko la bwati. Bunobukono webareta. Nga muto. Mbamu yonsa na akola ati. Weka koma. Bweka kola kati. Taddamu kakola walala. Kati njagala kubuli dako. Oru omotandi seko. Okuba. Kati okoli dani kana kakono. Anika kati ya. Chikola kati ya kola chi. Omwana oyo abadde akola chi. Tubere. Omwana oyo yategedde ati anti. Mami kamukube anyige. Na akola bwati akakona. Ani akamuyigiriza. Basically nina. Your beginning. Nina example jinjagala ubawa. Abantu abali wabweru. Chade njibafuna. Wabweru chiwa Uganda. Wabweru wa Uganda. Challenges zebafuna. Naba muba manyi how to parent. Burunji nyo. Na ye environment jebalimu. Ne smile jitani. Child do what? Smile children's right. Children's right. Rights. Zibali mesezo kola chi. Okutu ukiriza. Abunari ba uliriza. Munyumba mwange. Anti gogo wabwe katinga mu America gogama mu nyumba hiyo omukuba neighbor naita police nze sikuba ne oba okasta omwana yogera nti oba mboggoledde
she's shouting at me. She's yelling at me. No, please. Nze venda byekabamu. Eh. Omwana labo mutandika no mulaga right size bwatu. Seri. Akula mpozingo mutandiki de one. Eh jenkuga wenkugambirawo. Nti mutandikire wali elinga atanana kutoka kuogera. Kada tegwe amanye nti tata akuba. So mumbera yonna tuchafuna obuzibu. Ebyaddala abachala wambuza konti baatata. Washite bagamba kuba mama. Ebintu ebyatuuka abantu bafa nnyo engeri gye balabika dan engeri gye bali munda wa mufunye bulungi pretense is 90% nakuba kwenyigiriza engeri omuntu engeri gye alabisikidde mbantu abera concerned nnyo ndabisentia dani ndichi era kichenja kakati netutuuka sawa eno ngo mwana omwambaza nanyirira natuka ku kumukolo nakaba nasita wali ebigere nenga chofa ko baulienga yogera oluzungu naye kumpisa notateka yo chine nasita ebigere omukolo gona nagusalako nakuba omulanga afiridwa and what is funny ba mama bandu bamanye chitufu lwachi awe nyine omwana ngakoze chakoze aga gwenja kukuba naye kaza noga makakati nze nkukuba omuteke bakusanga mu keki yambaga ulira so bamanye chokola twaina mutwai waliyo muzeje nakulira nga iye bamumanyi takuba ne bakuba olumu omwana omwala yali ne echeje bakita chejo yesi ajaka abamu kumukoge twatugenze ko buliyo mama zeke emirembe muzeje asirikiride bwa mukuba eliso mama bwe yebuza muzidi sasidi nga uwe mana ye jiraje si uwe bwa mulala mzee yagenda okulanga kitabu senyo nga akafunira sweet nga akalaga we kati nga kajja nga katwala etali bantu nga afuna omugga yagunjula omwana yes yadda akabanga yenda nebyakaba kati weddeyo naterera wali mugondo kakati bwe babazadde abategeera parenting ate obuzibu bonna bwetukyafuna obudde butuweddeko nti mama ayagala ayiribe tata naye ayiriba abaana most times 70% time bajimala bokka and they are exposed ku bintu nga technology ono era papanze ngamba chokuliza mu mwana okusoka nga tanaba na kulaba technology kye kimugende kogama ne time eno noba noza twandikendeza ne time kuyiriba nedda dadala mama ensi wetuse abdu kiriza gana ne kye tuyiriba tekimala tuchaino kuyiriba okusinga kawo kubanga ensi egamba ki tuino kukiriza kutugane ndiye nse tuvuga speed kati owamide pastor bagamba omwana no mugenyaze alimede remote kati papa nkubuzi zako oba mugenyaze na alimeda report remote muna ine pastor obeda chita report remote na jiremera oba mwena muri bagungu bonna basome temubanga mwena muri bagungu basome ndio okubye nyao no mbuza bubuza ase tuli anyway tuli mpo mwena basome zwa miaka anga 10 na lega ate ngonze banda malabda kati mikwamija soka tukome huko kati ni inze mukutuno kwange abachala tuina nokwe yongero kola kubanga tuwali naku zino mwami agena welcoming amuchala ngalinze sente za kameza ona akola no nakola naye abachala tweteke mu chintu kino chechiri wintu yoli ndetoke kubalaza tweteke mu chintu kino however much njagala omwana wange however much nkola ntia papa inze chestakiririzamu kwekwe kwasa ebintu amasimu tablets simanya ba anti waka ewange ninawo ba anti uliriza kati ni tulinawo ba anti abasukambana ewaka tulinawo ba anko abasukambatano ewaka ne buli mwana aine chokola ba anko baba ali munimiro bo ngaboze ebintu ba anti baba fumbe mmere ngabo bafumbe enva buli mwana ewaka era ku Sunday all the boys
bamanyi bulungi nnyo nti Muniru wabatafumbye ku Sunday, Moses yajofumba, Mukshini yajofumba. Kitegeeza it's not about ebintu ebikyuse, it's about us, you know, parents. You know, we get the statement egamba ne kyetuliri batekimala tutaga okuyiriba ennyo. But mind you, nga alukotu pastor kwa evidi jetulimu kuyakitinga. Ya gambe, e Bible ya gamba, tu producinga busari. Go producinga macaroni over spaghetti. Meaning, yes tu yidive, but product again tu representinga mumi yake jijia, wa mukadde. Generation ni edako yibana abana betukuziza. Era tubakuze nga tukuziza busali. So when you don't sacrifice ne mulooza kuhiriba kwokka. At certain point kijja bakwata. Ongutegedde bubi sinagama konti kuhiriba kwokka. Olaba katuyiba. Tuyiribe. Wetuongeramu. No, papa nkwa the example. I love example. Okuyiriba tekikwetagisa kuva ku buvunaanyizibwa bwo ng'omukyali waka. Okuyiriba tekikwetagisa kumanya nti omwami aina okulya emmere. Echo ne bakikujukiza bujukiza. Okuyiriba tekikwetagisa kumanya nti omwami baina omugolere saati ng'agenda ku mulimu. Ebyo byonna bikole at the back of your mind, there are things that are entitled for a woman to do, a wife at home. Nti whatever goes wrong, omwana akuzibwa bubi, mama. Omwana abutamanyi taina mpisa, mama. Omwana bane yamalaga damu bantu, mama. Tata buli wantu ewabere watufu ekyo kye tumanyi era fena kye tugendera mu pastor ya diagram mu Bible mu mwe byandikwa bibi byenjagala ekimu kigamba nti sulu omuggo no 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 mwana nesha ne kigamba nti omwana omugezi gezi asanyusa kitawe ne nyina naye omwana omusiru siru aswaza nyina aswaza era naku anaku waza nyina ne kambuze yakabuzo Bible yeyo yavaa. Yonaji yava. Ne statement ezirimu zi contradictinga nabaji wandika nyakola. For example, be protectinga nyaba wandika Bible. For example, neda bino bintu. Sulo omugo. Oyo nono omwana. Kakati nno waliyo kyebayita. Children what? Rights. Children's rights. Beba mukubabireeta. Naye nga bagamba wano mu Bible sulo omugo. Amasomera gasinga gatandise. Ngo mayanja batandika ku Bible. Bayinzo ba bajongera ibongezi. Nkale mvude ko. Ojitambuza. Awo sija ku siri shua. Ngenze ku chini chendi shua. Education system ebaji tukolera. Naye naku zino bachusam teri kuba mwana. Era buli somera libako ne class. Eriambuseyambuseko ne liva kugana agaffe gano. Ngabagamba kuba mwana omwana yogera naye omwana kulaboti atenga Bible egamba ki sulu omuggo kankwe example okongereza ku chabo bote bakisoma anti katika nkule chokka masomera aga gasinga makulista marokoli ngenda kudzayo kuche tuba Bible je basinga kola ndatuna tuzayo soma abazadde tibamayinti omwana bomukuza nga mubi alemerera gwe bakimanyi bakikola bakimanyi ngena kugereza example kiti. Amasomero papa gali mukwogerako. Waliwe somero ngina diogera Kabojja Junior. Ne cameras mwezili mu class. Teacher takirizwa kuba mwana kabe muzadde. Ne ebyo byonna biri prompted oba bitekebwa mu amanyi fa abazadde. Omwana wange takola ki? Takubwa. Inze nayingira Kabojja ne nkuba mutabani wange. Anti kyebagambye omwana takubwa ku somero wadde eka muswanyuli. Ne wakasibulaga. Andi katuwe gambi denti abazadde abali waka. Bwebo obujega bwemba kwata butya. Gwe somero siri erifuge uwo. Leke somero likoleki? Likole bebagala. Omwana wave waka. Chegambye time ewaka. Omwana wave waka ng'omugunjudde. Baliwo bate bakoleki? Akomewe. Sometime jamalayo. Komawo wano omuteke mulayini gyoyagala. Ugwa muzadde ugwa muzadde njaga kongeza gana amasomero tetusobola gagamba chakola ngagowe gatasobola tugamba chakola waka omuzadde naagamba bwati nzo mwana njagala somero limugunjule mu ngeri yayo nze nkwa decent omwana obatamanyi kuza bintu saagala kumanya. Now let me ask, omwana literally amala hours meka kusomero nyinji
hours nga mo vis-a-vis eza muzadde za mala nazo atia omwana kati naku zino abana bazuka sawa 10 ne at 8 hours but it is at most 8 hours bali 8 hours at most omwana time yo nesigadde mama oli naye mu time ongambo tia omwana ogenda linda basome omusomeso yo mumanje yava nze siri ku muzadde time ja ina ku mwana omuzadde ne bwaba ina 1 hour e mumalo gunjulo omwana we kitufu that is what I'm era ki kumalo okulaba nti omwana onno I know buzibu wanone wanone wagira no mugunjula how do you now start are you aware up onenye somero sine nya somero sine nya somero nenya muzadde 100% that is my point nze we nakolira twalina nenyama ya government nyama ya government ya jegana kakati eranga kugamba jiranga kunyama ya government chuka government ya imane jiba government nayo ya mala ne tukati bitongole byayingira wano edda ne wakabituka ne bajijja ko ne waganga kambo example mu edda ngo muchara bwayomba ne bawe muchara yenenya aha binzo sokebwa mu bantu abaneiba aboluganda obeddini nebikomao kati babi elevating atebikomao ne ku police kuliko abakuliro secretary yobufumo bayombye ne ku police batekawo sifida there is some entity batekawo era mbamu abachale era babaita ne babakola ki meaning buli kimu ne right sezo ezo government no kuba omwana bazijjawo era ne police egamba aba children's rights umwana tumukuba umwana yakubye nnyo omwana eddanga bakuba nemboko nezisala mu mugongo uwa kusomero nze nangera nekati zisale bakuba nebifana ne fighting omusango chiva kunkuza kati amasomero neka stepping out olobutalita buzimu gwe mama womwana omwana wo tata womwana wo nze chentegeza nti bazadde bafe basa qualifying ebintu bingi nyonira anko wange yagana mu kyala wokola papa katini nyo before nagana mu kyala wokola let's go for a short break to komeo we are in a generation ngomwana mu nyumba aline simu ngate daddy si yajigula mami si yajigula ate daddy taina enough power to ask the child isimu wajijao actually now we need even parents that will be like okay simo jirina data atagwako aniagula abazadde mugenda zuku kanga dawali wa muli adda ayi simanye bamutegera chenga bana agenda okusala ebintu mu nyumba simanye tutesenga omukaga mana ye katina kamuteka ko data tubale data emyaka musanvu tubale enviri za abadde achusa Mukulikeyo mukulikeyo nyo mikwana jange okuva mukunywa kutuzi tugenda kutwala mukisa guno ate nate okwebaza Monia Slimming Tea abagala okusala omugejjo abagala okubanga you confident of yourself Monia bampereze yo package yange e, package mikwana jange ya mitwalo 15 okuzimba mubiri okuzimba omubiri na kucho munye kina ndia kubaka nyama ate njagala sala njagala nsituloma nayo osaze ensanga byengulabyeko osaze nataga okudamu okongera okusala so chenyizo gamba ko mikwano janga batulaba Monia toli ya kufunkuza kufirawo kubango ko Samonia Slimming Tea oyino chusamuko ebintu ebimu njogeleko kwako ina mukwano gwange na mugamba lumu twali tusala mubiri nenga tuduka ne tubuka muguwa ne tugenda mu gimu ne tugenda mu sauna ne mala ne Monia watu banga mu sauna chance sanga nga na kizura ruvanyuma nge misana tusaze kilo 5 nituongera ko mukaga ekiro tutia no sabengo ko ya boyiro no sabe ekigere no nywa bia no okoloti kati yonna ogendo vawo ngozizako ngozizako je banku gamba ati nebo bango okosisa okosisa Monia Slimming Tea manya akuyambako okubanga ofulumya amasavu amabi nebirala nate tofulumya amasavu amabi ateno zao ndi wadembo furunyanga wenyingiza nedda sebo tuliziganye kwa Samonia Slimming Tea mugenda bakuyambe okuwa endyayo entofu
Ekintu kyonna mu bulamu kamwa. So mikwano gyange mukulikireyo ddala mu kunywa otuziba no bagundi mwe munzijako. Tubadde ku mulamu ogugamba nti abazadde tutya abaana. Waliwo omusajja okyaddayogerako kitya ng'agamba nti ojja kwekanga omwana azze okwanjula. Ng'addawale baagirya. Ng'addawale baamulya ddala olyako. Ennaku zino abasajja mbasaasire. Basasula ddawale emirundi ebiri. Gwani akutuma okusasula? Anti mu nkola y'abawala obuyaye bwe batuuse nze pasita oyo mutegedde lwaki one beefuula courtship bagiwanvuya baani ani akkiriza abawala abaami n'abakyala kati gw'oba tuyagala courtship awuliriza bw'oba tuyagala courtship lwaki bw'okwana omuwala leero tomugamba wiiki ejja tugende mbazadde kakati n'abasajja abamu mbabbirako abali eyo abasajja abamu bali too focused batya era mwe muwanvu ya buli kimu ate otya asobola okufuna leero n'akwanjula olunaku oluddako enkya n'akuba embaga tekiriiyo naye muyinamu ati kati ffe ova eno ng'omaze okulaba omuntu n'ogamba oyo gwe njagala mukyala wo gw'olina ewaka wamulabakolo n'omuwasizaawo ati ebizibu byabe bifaanagana ebizibu byaki weebale nnyo they think okubeera ngo omuntu akulabamu empisa lwakubeera nga atamanyi kyoyagala hawu dali n'akugamba nti munnaanyi nze n'ensonga zange ziri weeziti njagala kukuwasa ndi atweyige mwezi gumu teri musajja avaayo n'agamba munnaanyi njagala kukuwasa kati no kankubuulireko mbali era singa tukuba akalulu ne tugamba kaakati mwenna muteeke mu comments bameka abagamba nti omuntu akuwanvuyiza muwasizeewo wiiki eyo abasajja bajja kukkiriza nedda ssebo abakyala be baliyagadde n'okusinga okuva ku lujja ayoawe anti kakati naye balina beekoza balina enkola bajjajja baabwe ne bamamawe gye baatandikawo nti wano eno sooka ne weerowooza actually tebeerowooza twagenda okinyonyereza agamba neerowooze n'amala emyezi ebitayitalowooza kusomaji wamugawulira akkiriza ku olwo lw'omugambye ne naaleetawo akabambu yeerowooza akulumye malaba oba omwagambye basebo ne bannyabo mukulikeeyo mwebale nnyo mwebalire ddala omulamwa gwaffe gugamba abazadde tutya abaana wenkugambidde awo nti nno omusajja yakoonyeko n'agamba tutidde abaana tutuuse ne ku mbeera egenda okubeera nga neddawale mumulya oba omwana amumazeyo ani akutumye omusasula kubanga omwana utagambibwako omanyi lwaki osasula ddawale anti wulira omwama omanyi lwaki alwawo omusajja akubaako paka atuuka okwetulisizaako bbomu ku mwana ono atagambibwako ne bazadde gwe bati munnange nno ebintu tebaliiyo nkubuulireko naye ebintu byewuunyisa ogenda omufuna nga tomanyi kiri waka era waliwo omusajja yagamba eriyo obuyisa obwebulizabuliza era bwulira waatuukira omuwa ddawale kitegeeza tobeera naye naba oba obeera naye ojja kulaba obuyisa bwogambe emyaka esatu ebiri egisooka ena you don't see the real character of that lady. That is a fact. Now, omuntu ngo n'omukyala tajja kutegeera bya mulenzi. Byonna kisoboka. Bamweyagalako. Naye kyenjagala okugamba onaabuuza nga tomutegeera nti nno embeera gy'alimu tekugamba yebwetyo bwetyo. Ennaku zino abantu beefuna waliwo omuntu gwe nasasiza abantu ennaku zino banoona abantu ku bisaawe nga beefuna dda bali ku social media banyumiriza emyaka esatu ebiri mbu tuli mu courtship lukwa ddaddo the stupidity of the highest order why you can't tell me you are going to know me through a gadget you can you can yes kyembagalako muyina faith kyembagalako abakyala balina okwokereza n'obugumiikiriza
Gugena masinzo beba singa. Ataba chala bebe kwana. Ati nchegamba. Era abami. Naboba ina. Kubango mami arieri. Akwana guatala. Akwana guatala bangako. No mami na weleza ni sente. Mm-hmm. Nenga wala bambifana nye nesimu tuina zi filters. And what I'm telling you. Akamu wakano wako ogedeko. Nzewe mba njogira bulunji nye kumatiza. Eh. Deni ranja kugamba. Ulava chogira bulunji. Chivale chivambi. Anti the problem is. Havi kari nye mpisa. Ate simu ezajira. Ntino mtu omulaa kuchifana inoga amba yo. Modernite, yeyo naje tuteyo. Ntetu chaina na ude kugamba, bulichimba chitere de kusimu. Na hati katika nkubuli. Whereby it is good. Mm. Na hii guajikoze sa, take all precautions. Yes. How? Nti oke mtu ono omulaa yekwe mutimba gano. Ila muagade. But I will need to have like 6 months na ye. Ngatova kuchisawe, bagenda kwanjula. Waruwa munafe, yafuna umusajjawe, na hava waweru, na jana amu anjula, na amu wasa, na amu kubi mpeta, umami nadayo. And life never ange, siga de the same. Na amu gama, dimu kola ampapula. Kuba kwe buzabuza. Kuba kwe bagzize, neba anjula, neba tegeka, neba orinadayo, kwe mufu. Because, wanafusibidewo. Onava kwa zechio. Chivude kuchi. Chivude ndi. Omwana ono okuva wakuze trust ye teri mu socializing eri ku simu enti oliche yagambye omwana abira ku simu data no oli au akwana ono namutera ko data data ngwa sirisi so abira exposed chenayo gedde na tukanga life ye eddanga ku Christmas oba bachali yo mucharu nguruma lori emere emipira jibira kuchisawe echidako. Echigwe echiganda. To socialize. And no, onumuwala wani. Siku bivule bivira. Nekakati bivu, ne bivule zi socializing. Ne outings. Na ye gwe no, umwana naba mchisenga, ye ne simu ye. Trust ajina musimu ye. So, chidja mubele la mwangu, okufuna umusajia wa? Kusimu. No, oli chidja mubele la mwangu, okusari la wevyo neba jibe fumbirwe. Nechiva kuchi, inti omwana, ba mama tebaku, netata tebaku ze mulimo gwe, na abe iranga, yecha ya gara chakula, negaje tisinezi muli yao, ali wanti ya mwana, ali mchisenga, jabu uze kubanti, ali omanyi, ali inabi akula mchisenge, kuanga, ya ita uo. Ugede kuchigambo chisenge, emabiga ko, edenyo, nga masimu gata andiso kuja, wali wabazade, bona bali bakola. Nenga kubategeerera nti omwana abujali. Bwati tibaba lava. Nga ibu bajati chiro ate bakera nnyo kumacha. Ati nga chayinza okola. Sacrifice jana yogedde we ino kujirawo. Ajja. Na konkona kuluji. Gundi joli. Na agenda. Jali. Kakati walwo omwana yajja na agamba. Ngabokola na bugambo bobusemba yo bibi. Ano nyo omuntu anajja musulireke ewaabwe. Wichem. Ne agenda digide muke wa ne mikwano jya baina pate jibali bagenda ko outreach baina jibagenda trip ngafuna muvubuka ngagenda sula nga mchisengeje banonga bajanga bakonkona ngako joli taliyo omwana yale same kubanga obukodi abo manyi anti obukodi abo manyi joli. Just imagine otuse ku level yo mwana wo mukongo na wanata kugulira tunabira nga kudamu and it's okay baba batambuddemu yen omwana natagula wo ye kujja kubuza era baina ne kigambo ndoko yeba so mwana yeba satife tukedde nyo kumacha byeyengola era omuzadde agamba ha kundi na tayagala mutawanya aina byakola mu kisenge agamba atawanye fe tayagala mutawanya. So je chagwera batambula olugendo oluwanvu bamanyi bagenze babazadde befunye mbe tuteeko out batuka mu ka district ya kamu baba ali abagenze okunonya ku byokulya nga n'omwana ono ne mikwano je nabo banonya byakulya nti ate wajuze de onolala badadi chikumi bagenda bano je bagenda sura n'abana je bakola ki jiba sura okay ndabao embaga ya nyuma ne just no mwana afuba okulanga atuke waka nga dadi tena tuka oyitegedde kakati
Nze ebuzibu na bwana. Wabulo omwana wo yagala musindikira laba muwase. Gwakulemi nayo yagala bamuwase. Owo oyo gwokoze bwotyo. Oba wazala wakubera. Oina n'olugezi gezi nti olyo musajja simu toleta omusajja afaana bwati. Nga n'omwana wo mufu. Era ne dawale no sababinji. Era no ugamba sagala okole. Ataina ante 10 tajja. Oba omutadde mu sebo sentezo. Eziriwa. Ne wangu badde mpisa zagana. Ne era oba omutadde mu ekimala. Bapo obugambo bw'obusembayo. Nze obugambo obusembayo ngenda busindikira ba maama. Lwaki ba maama? Nazzikuno basajja bedda bakozesangana n'empaka. Nazzikuno takyaliyo. Nazzikuno anti kati kasitamu amumalawo. Mujja kufuna ebizibu bingi. Ng'abasajja bakosa n'empaka ne batuula oba ne bateesa n'omukyala nti olaba nti mu bintu byonna bye tulina ku nsi tulina n'okukuza abaana. However much tulina okukola obugagga, tulina okwagala ku ssente naye bye tuleese mu nsi temusobola bawa abantu balala. Teri substitute kummwe. Ne bateesa tukuziza tutya abaana. Kyomanyi mukyala nti ngenda kukola njiribe ne gufunayo omulimu gwa part time. Anti nga n'omukyala agamba nange ngenda kukola njiribe. Anti ekyo owulira kyega owulira omukyala wagamba kwekwo oyo yebo ba maama begamba abafu. Because ono kyali mukyala. Maama taina kuteesaako. Anti ky'oteesa ki describing akikyoli. Olina agamba nti omanyi mwami nze ndaba abazungu. Kubanga era ebintu byonna ebireetebwa wano kale ekinnuma teweegombako na jjajjaawo. Weegomba bazungu. Teweegombako kale jjajja wange yali wa. That is the problem. Weegomba jjajja wani? Neegomba jjajja wange George. Kubanga ekimu kye nemwegombako. Jjajja George kye mmanyi. Jjajja George kye. Ati ombuuza gwe neegombako. Erinnya zungu. Anti bakula watu wa manya mazungu na magu. Nego majaja wange George lwaki. Jaja wange George chemwe gomba ku. Yakwata bakazi be basatu. Nazime nyumba ye bwaguga. Nabateekamu. Olina bameka. Kati ndi nako point yange jja okwegomba kuliwa. Naye nga abakyala bonna bakola omulimu gwabwe. Inti watukange wakanga tumanyani azalani. N'empisa eziriwo nga zikola ki zikwegombesa. Yayinanga oluggya lunene lwetwanike mwanyi. Era ekyantamyangayo. Kwanika mwanyi. Muhodde we bakutwalayo ng'ojja kakasa. Mwanyi. Munoga mwanyi kuzaanika. Naye nga what was there is okuteesa abakyala bano baatuulanga. Ne bagamba tulime. Baabanga ku muliro musanyu. Bwe wagamba ekintu okikolerera. Linako abaana. Oyina abakyala bameke wuwo. Kamaleyo abaana tubakuze mu nkola bweti. Wontegedde. Era ne tutuula. Bamaama bano ne taata. Bamaama ebiseera ebyo nga bateesa. Nga tebalinga gwe ogambye. Omukyala ye tateesaako gwe ogenda okole. Nedda. Nga bamanyi ono ye mwami waka. Ombuuza naye abakyala bameka. Munnange jjajja yakwegombesa. That is inciting violence. Kubanga buli mwami ali ku kamera n'andaba eyo. Yandyagadde okuba n'abakyala be. Abasatu abategeera nga bali mu nju emu. Naye lwaki? Sigambye. Kyayina okukola. Yandyagadde singa otula ne mwami ogwandaba n'omubuuza ne wali agadde kuba n'abakyala bameka. Wobe mukwano gwo ajja kugamba ebyamazima njagala basatu. Abakyala? Naye olw'okuba buliidi ze tulina ennaku zino. Ezaaki? Ez'abakyala. Buliidi. Abaami tisi buliidi. Anti no njogera ku bakyala ffe tuwasa. Buliidi ze tulina ziri. Abakyala ennaku zino nga bawasa budunkutidde. Nga sinabatuukako ndi ku mwami awasa. Kwe kwonooneka okwo. Bwe obumbatu. Obumbatuutu bugenda bakyala bokka. Anti lwaki? Nebye ekifuula nnenge kyebijjidde. Kati owasa. Wacha ekifuula nnenge tekijjidde. Owulirayo. Kamaleyo katini. Ono. Bona mubuuza obulungi bbaawo. Eba ddala oyagala bakyala bameka mu bulamu bwo. Ngenda muddayo mubuuza. Ekibi ekiriwo buli mwami eyo siiru yagitereka. Ne waba mukwano gwo ajja kugamba nti. Nze bawange mukwano gwange ngenda mubuuza. Nandyagadde basatu. Abakyala mu nyumba era lindako oba mu nyumba muba mu bbiri buli omu alina kyayagala era bazaala abaana bange mbalabaawo nga bonna bakwatagana naye waliwo ekyajja
Walu chibaita. Obancho ogere. Chio ogere. Tewoto kere kereza. Kama, walu wei chaja buridi jetulina. Mm? Emiaka jino. Eyaba chara. Mm. Te dictionary zabo jile chidimu. Ezo kubera abachala banji. Mm. Si banji. Mm. As in, kugambye wishi yomusajja yenna. Okwata gana ne banji. Yandi agadde okuba n'abaana be nga bazadde. Okay. Ekibalemesa okubakuwa nga banji nti asatu baabo musajja ana. Mm. Ekibalemesa okukola ekyo. Mm. Ke kavuyo k'abachala. Omwami wange. Byebyo. Omulungi ennyo. Manyondaba. Bami nkwegayiridde bwe nkoma we waka. Njagala tuteese. Ombulire kaba chalo ya galaba meka. Olire njogera jayogera. Omuletere. Achala abo. Omuletere. Begamaniga gamba ochitegere. Ondetere. Oja kumfu na mwenja uro. Neda sebo. Echo njo mechirala. So. Pwaba tegera nyo netugonda. Neda kwa mwami wange. Mkusaba buwe nko mawe waka. Oja chitegera. Iye. Echo guwe chukubie. Nisaba kutegera. Ombulire konti. Oya gala kubela na aba chala ba meka. Olumara. Ntegere kubanga oyabe omukwano gwo ne abo omuntu nga mukwano gwo nga bogambye nakubulira ke chunga ibambi bati kansasi ne muyambi ne dakati nganze nzikiriza kasambulira ntayagala yabachala basatu ntegeza alinanzo omu step yedda ko erichi nga mugama nayo manyi oyagala babiri abalala ntie kati wano vaawo okola makama lala. Mwenye kwa marilise. Yeyo buridi. Mwakagani. Buridi jengami kwa mwenye. Mwenye kwa mwenye. Mwenye kwa mwenye. Mwenye kwa mwenye. Simu gana. Ne echo kugamba anti ewaka wamu. Echo nyizo butachibai. Nga kubanga nze chendi. Omulala si chari. Ateno omulala chari. Nze si chechi. Nze tata ange. Yaina abachala basu kambabili. Obaba satu. Waulia kukuba. Ne tata ya respectinga. Buli mchala we. Kubana buba mrespectinga. Yamuwa makage. Omuchala na manya nti wanwe waffe sigenda kulumba oli obono okunnumba. Ate fe taf titaffe. Lwacho yagala bawa makaga gakolenga tata obwe yakola kubanga nalabe ebirimu advantages nyingi. Economy. Advantages nyingi. Ekyo kitegeeza omwami alina obusobozi. Bwoyogera ku economy va ku bachala. When you talk about women, go ya galobele na bachala banji mnyumba. Kola na ye mumuyambe kwa tuse chiloto chi. Gula chito tuse cha mchala o. Echiriwa. Echiloto. Echokube romwe waka. Mwabanga ye yampasa. Ye. Na kila kumachana agamu maidani kiiti wanji. Ye. Mbade njagala nkuwase. Mkuzimbile nyumba. Wanko hivino na hivino na hivino. Ye. Deni awajana ngamba muna. Katimemu promoting abachala okuwasa kubanga. Banja abachala abayina obusobozi abasobola okuwasa. Actually obusobozi. Nawe bagezanga ne bakuwasa musajja kwandaba. Dan kiti. Dan kiti ekizibu kyebayina. Wezule. Muina ensobije mukola nini. Obusobozi bwe butya. Kiti agambye. Si esente. Uliriza kwenvudde. Ogambye nti. Ayirini njagala kuwasa. Enyumba weri. Nekino wechi na wechi. Babi zimbi saje. Kankulide kono. Sente. Echimuchi. Chechitofu. Echimuchi di chimu. Ukubanga na omwami. Bonoba toina busobozi. Tibaita sente. Abachala ne bonoba kwa tamnoba teka mnyumba. Ngono mchala mugulida gomesi. Olito sobala mugulida gomesi. Uja kuba toina busobozi. Ero uja kuleta conflict. Ante echimuchi di chimu. Obusobozi. Nabali yu kambabu lile chino. Obusobozi. Bulimu physical. Mentally. And financial. Boba toina busobozi musente to nyonyora. Ngenda. Nicho chicho. Ngenda kuda kuchino. Echi soke mucho. Ye mentally. If you're mentally okay. Bwe busobozi obusoka. Ani omuchala. Omusajja. Okuwasa abangi. O integera yo. Mikwano jangi, omulamu ogwo tugenda kugwogerako omulundi ogunaddako. Abaami balina kubeera n'abakyala bameka. Yabaffe. Balina kubeera n'obusobozi. Omulamu ogwo andibadde tubuuze baami baffe balina kuba bameka. Abaami baffe balina kuba bameka. Tubabuuze baagala bameka. Mikwano jangi, omulamu ogunaddako tugenda kubuuza abaami baffe balina kubeera n'abakyala. Si balina baagala. Baagala abakyala bameka. Mukyala wonno naye alina okuddayo ne yeebuuza bulungi. Kwa olabika takukkirizanga kuwasa abakyala balala. Abaami teyeefuula nti wakabimbu ye yaŋŋaana.
Nze na musasi breeding tegeera. Ngamulalu ka komepono. Mikwale jange, thank you so much. It has been Let's Talk with Mukuru Papa Dan Kit Merode nange Irene Kayemba. Tubagamba ntigena mu inbox ya Irene Kayemba ku Facebook, Twitter, Instagram. Obirengo tekamo mulama gwali agade tuogereko. God bless you. We love you. Bye bye.